Alright, mvideo ntukena kutunulira omuntu ayagala kutandika business ya chipsi bichibi yetaga. Tukena kutunulira omuntu ayagala kutandika business yokusika chipsi bichibi yetaga. Jukira omulimo gwa chipsi guno okusoka mwali mulowoza gwa bachala boka ne nedda. Omulimo gwa chipsi guga taba mina bachala. Katukena kutunulira sente mekaze yetaga bichibi yetaga okubanga utandika omulimo gwo kusika chipsi guno. Osobola okubera ngoli eyo ngulina kasente kakutontono, ngubadde tomanyi tikasobola okutandika omulimo guno. Era nja kubulira magoba aki gw'osobola okufuna buli lunaku. Mu bigambo byange ntera okugamba nti emirimo gye tunyooma, egyo emirimu egya kapito omutono, munnange gikola amagoba agategeerekeka n'okusinga emirimu egya kapito omungi. Kakati tugenda kutematema mu bintu bino nkubuulire emitendera biki bye weetaaga okuba ng'otandika business eno. Osobola okubanga wava ku kyeyo n'okumuona osanga akasente ko nga baakalya naye ng'ogamba kiki kye ŋŋenda okukola. Wasigazawo akasente katonotono, olabira ddala tekalina kye kasobola kukola. Obadde okimanyi nti osobola okuyoola ssente mu mulimo gw'okusiika chipsi? Obadde okimanyi nti osobola okubeezaawo famire yo ng'okola omulimo guno gw'okusiika chipsi ate ng'ogenda kugutandika ne capital mutono? Sotula ku video eno nkuyitiremu mpola mpola nkulage biki bye twetaaga okuba nti tutandika business y'okukiika kusiika chips. Teweetaaga sente nyingi kutandika business, sente z'olina zisobola okutandika. Kasita otegeera kiki kye weetaaga. Obadde okimanyi nti omwana atunda ebikajjo ku kkubo amagoba gaafuna buli lunaku gasinga omuntu alina edduuka ery'obukadde 20. Oyinza okuwakana? Nja kuletera ensonga ezo nazo zitegeere. Utegeere omwana atunda ebikajjo ku kkubo ku kigaali nti akolera ddala amagoba agategeerekeka buli lunaku. Naye olwaleero tugenda kukwata ku mudaala gwa chips. Oyali yagadde okuba nti otandika okuba nti osika chips. Tolinda kumala kufuna sente nyingi kutandika. Ezo sente z'olina zisobola okutandika. Tugenda okupakasa oba okukolera bakama baffe nga tugenze kunoonya capital. Bwa kubekizibu tufuna capital ne tuti okuba nti tukomawo okutandika. Nakugamba yes, osobola okubeera mbulamu obulungi, osobola okukyusa embeera nga bakukozesa ne chances z'okugaggawala ng'oli mu kukolera bakama abo zibeera ntono. Kubanga ogwo mulimo gwa mukama otogenda guplaningira. Naye omulimo ogugwo buli lunaku ogenda kuba oguplaningira, buli lunaku ogenda kuba onoonya gweyongedde kutya okubanga gukuyingiriza amagoba. Wajja kuyitawo emyaka etaano, akalimo ke watandika ng'onyooma ne miliyoni 2 kabenga kalimu miliyoni 10 olwo olimu kukulaakulana. So omulimo gw'obaddeko omwaka guno wajja kuyitawo emyaka 10 oba etaano siru ng'okyafuna ssente zezimu kubanga tolina kipya ky'ogenda kwongera mu mulimo gwa mukamaawo, bagenda kusigala nga bakuwa omusaala gwe gumu. Now bino bye twetaaga okutandika bizinensi ya chips. Okusooka ekifo. Tuina okusoka okutunuulira ekifo. Ekifo ekiri bize nga kiri bize ddala wano mu kibuga Kampala ogenda kukifuna ku 15,000. Ekyo ekiri bize. Wabula waliwo ebifo nga kiri bize nnyo naye nga kiri bize nga kikola ogenda kukifuna ku 8,000 oba 7,000. Tutegeraganye ekyo tuli ku kifo. Kakati tugenda kukozesa akantu ke bateekamu kano kabeeranga ka box. Abasika chips kola bako kebakozesa. Akantu akugenda kafuna wakati wa 40,000 nga kawedde bulungi kalimu nendebirwamu. Tuli mu kutunuulira omuntu ayagala okutandika business y'okusika chips oba omulimo gw'okusika chips atenga gwetaagisa capital mutono. Naye bwe nakubuulira amagoba g'osobola okukola buli lunaku ojja kwewuunya. Gw'abadde atagala atagala abadde apalapala okugenda ku byeyo nga weetaaga kutuula wano waka. Okimanyi nti olumu ssente ze muteekamu okugenda okukuba ekiyo sigambye nti okuba ekiyo kubi. Sikuwakanya era sikuvumirira. Naye ojja kwesanga olumu nga sente z'oteekamu ogenda okukuba ekyeyo singa oba ofunye akafo akalungi n'otuulawo nga emitwalo ekikumi ke kakadde ka sente k'okola ku kyeyo oba emitwalo 15,000 ke kakadde kamu n'ekitundu k'okola ku kyeyo munnange nga osobola okakola wane waka. Ng'osobola okakola wane waka singa oba ofunye ekifo ekirungi ky'otaddemu ka business nga ne capital gwe weetaaga mutono ddala. Mutono ddala. Kakati tumalirize okutunuulira ekifo nti ekiri bizo ojja kifuna ku 15,000. Ekitali bize nnyo. 15,000 ntegeeza wakati ekifo nga kiri bize ddala. Ne waliwo ebifo byaffe ebyebbalibbali muko nga bw'olaba Nansana, Kawempe, oyinza okufuna ekifo ekyo ku 8,000.
ne tujja ne tutunulira akayumba ketugendo kozesa akaka box tujja kakozesa ku mitwala na oba ku atano complete nga kali munende birwamu kakati ne tujja kwetaaga esigiri egendo kutukolera obulungi ennene ogenda kujigula ku mitwala etano kakati olutumazo gule esigiri ogenda kutandika n'obo mmodi togenda kutandika na nsawo osobola okutandika ne bafu nga biri ebafu biro jazifuna ku mitwala munana ezobo mmodi igwa tandika kakati butto tugenda kutandika ne kalita 10 yeso osobola kutandika ne lita 5 osobola kutandika ne lita 2 ne tutandike ne lita 10 nayo ogenda kujifuna ku mitwala munana kati tugenda kufuna flampeni obe karaje tusikira mweyo ikaraye neno bulungi tugenda kujifuna ku mitwala mukaga kakati twetage flying pan eyesika maji akakatono tono tugenda kukafuna ku mitwala 2 kati tugenda kufuna ya amanda tugenda kutandikira munsa wabulo jagulanga agabulira nako okusoka for the start ojja kufuna ya amanda ga mitwala 10 na kitundu kakati ojja kwetaga ye nkoko naye jja kubeerako mu kutandika enkoko eri ku mitwala 2 gumu kitundu jogenda kutandika nayo kakati otuvuddeyo tugenda kuteeka ko obuntuntu waliwo obuntuntu awo obutono tono obunzaali munyo buchobo obuntuntu ne tumubalira emitwalo 2 kitegede ne tugenda ku suwani ne foko bigenda kumalayo emitwalo 3 kubanga edazini ya foko ya 12.5 edazini ye suwani irabikoba eri mu mutwala okugumu 2 ne tubiwe emitwalo 3 suwani ne foko then ne tujja ne tugamba tujja gule tale zokuteka mu kayumba kali ekirunga tukola etala balubu ya 15 tugenda kufuna balubu 2 ezo balubu za mutwalo kakati tugenda kufuna eploni waliwo ka eploni ake 15 obwaka 7 ne togenda gula ka eploni yako nenda kusaba ogule eploni eyiye nungi ero gitwale bajiwandike ko nebigambo otegere eploni yo bajiwandike ko nebigambo ngeri unique natefanaga nezino eploni za abantu abalala eploni yo jajugula wakati we mitwale 2 ku mitwale 3 dalanga nungi kati kende tubereyo no buntu obulala ogenda koze sayo akafomu obo bufomu bubiri abantu abo kubagenda okutula singa banabaze abagenda okuliidawo okuliyo bufomu bubiri oguleye ekidomola oguleyo n'obuntu ntawo obulala obutontono nabo twabuwadde emitwalo 3 kakati twagenze okumaliriza sente zino zonna okuzigatta ze tugenda okozesa nga tulina akakadde kamu n'emitwalo 3.8 akakadde kamu n'emitwalo emeka 3.8 kati osoko osimbe okadde kamu n'emitwalo 3.8 no sika kadde kamu n'emitwalo 3.8 giri mitwalo 8.8 n'ekitundu oh my god tulina emitwalo 8.8 n'ekitundu sika kadde kamu n'emitwalo 3.8 akadde kamu n'emitwalo 3.8 nagaseke emitwalo 5 zinjagala okunyonyola lwe mbadde gama nsoko simbe wakati kati bulijjo mbakubiriza nti bwoba ogenda kutandika business eya milioni 5 making a sure nti olina milioni 7 oba milioni 6 olekewo milioni emu eyenzibizi egenda okuzibikira ebituli business nga tenaba kustabilizinga kakati mu mulimo guno gwa chips tukubalidde mitwalo 8.8 n'ekitundu oyinza okuŋŋamba nga tobaze kiri kyuma kisiika nkoko kiri kye bateekamu enkoko nedda ekyo kiveeko kijja kujja luvannyuma bwe tuba tutandika tulina ebintu bye tutalina kwekaniikiriramu kiri kijja kujja luvannyuma ng'omaze okunyweza abantu si buli omuntu akirina bakigattako bugasiki luvannyuma kakati mbakubiriza bulijjo bwoba onootandika bizinesi ya kakadde making a sure nti at least oyinamu extra mitwalo 5 oba 7 ezigenda okukola ki okavalinga bizinesi nti bizinesi eno bw'onooba ogitandise mu mwezi gumu oba emyezi 2 ejja kuba tennaba kustabilizinga kufuna bakasitoma jjukira ekifo oyina okukisasula waliwo olumu lw'ogenda okusiika bisigalewo bireme kugwawo kakati gye gino emitwalo 5 nagaseeko egy'enzibizi egigenda okugatta waawo okumala omwezi mulamba ng'okuba obulaka obuyonjo bwo empisa zo bigenda kuleetera abantu okukweyunira bizinesi yo bajja kumaliriza nga bagi gyettanidde mangu kyekiri kye nkusomeza bulijjo nti customers ze omulundi ogusooka igwe ogenda okumuwa akifaananyi ekyokuba nti agenda kukomawo okugulako gwoge nomuwa ekifaananyi ekyokuba nti agenda kukola ki agenda kukomawo okugulako kati ne tugatta emitwalo 5 ku 8.8 n'ekitundu ne tuweza akadde kamu n'emitwalo 3.8 n'ekitundu
Kati lafule tugambe twetaga kade kamune kitundu okutandika omulimo guno ogwa chips. Nayo manyama goba agalimu gokola buli lunako. Kati osobola okubanga wafudde kuki wakomyongo busente bo babulide. Osigazza mu milioni bili osigazza milioni emune kitundu. Webuza nkole ki? Nkwegayiridde nga tonaba kulowooza kuddayo gula ebintu ebyo ogezeeko kutandika okusika chips. Ugenda kubezaawo obulamu. Ugenda kukola. Kakati oyinza okuwakana n'ogamba nti business eno tekola. Kati njagala ogikoleko research. Okutandika n'essaawa 9 ez'ekiro. Lambula aba basika chips. Otunuleko ko mu midaala gyabwe. Otunuleko mu bumonde bwabwe bana bawasi nga babulina mu bucket. Olabo baba nabo bakyabulina. Sawa zigenda okuwera 7 nga batandise okunyuka nga bamazizzaawo. Bakolera ddala mpaka 10. Ne sawa zigenda okuwera 9 ojja kusanga nga ebyokulya chips ezisinga zonna zikoze eki nga ziweddewo. Kati mu ababeera be basekiro kino temubimanyi. Oyitawo ku 2 ku 3 n'olabanga bangi abali mu kusika chips noga abangi teziggwawo ne kati balambuleko ku 8-9. Okebereko mu baketi zaabwe babera n'omonde bwabwe nga babu wase. Otunuleko mu kayumba kaabwe. Otunuleko ebintu byonna byebaleese okukozesa. Olabo baba n'abakyabirina. Funa w'otuula okutandika ne 7 ojja kubalaba nga banyuka bamazizzaawo banyuka bazzaayo obuyumba bwabwe. Kakati tekikwetaagisa sente nnyingi kutandika kukola. Nakugambye nti okukozesebwa kijja kubeera kizibu nnyo gw'okukyusa obulamu. Okuva mu mbeera eyo kujongerako yadde yali abali obulungi. Naye emikisa gy'okugaggawala giri mu ggwe ng'oli mu kukola bizinensi yo kubanga nagge bizinensi yo ogenda kugiplaninga ogenda kugirowooleza okuba nti ojongerako. Okuba nti okola ki? Okuba nti ojongerako. So mu mbeera eyo tubadde tunuulira ayagala okutandika bizinensi y'okusika chips ne tutematema ne nkubuulira capital bwe weetaaga okuba ng'otandika okuba ng'okola ki? Ngosika chips. Kakati, butunako maone video nidako, njia kuongela kebi la viende seyo, nzeni nkubulide na maguba sete mekazo ugendo kubango kola buli dunako, umulimo guno gula banga ugwechi sazi sazi. Tujia kugatila mune business yebi kajo. Yeyo mwana gula bata debi kajo wali kukubo kuchigali, kubulida maguba gakola. Uli ukutigide, nti obulimo butono butu nyoma, hate webulimo sente, webukolida dala sente, is it reasonable? Zota sobole na keda kumacha, nolobu zako. Nkwebaziza gwe nabade ku video eno okuvaji yatandikide mpaka wano wesembede nja kusababu bato naba kusubscribe bingo subscribe binga ate tuweda bila kubanga utanga o notification bell utekeo ne comment yu wansawo okusinzira kwe bitubadde tugira kumwena abajibira ko ekisira kyonna mbagala nnyo mbagala tadda. Wali wabambuza nti musajja wa fuli yali atusomesa business ali wanga tuchamulaba musajja oyo akyali bize mirimu gimukwata naye Very soon, yagenda kuba akomawa negateko, tudemu tutambuze ensonga nga bwetwali tujitambuza emabega eri. Akumata 10 ampera, mubeere bulungi, mweraba.